oluyimba lw'eggwanga lukulu nnyo, ebyafaayo, obweyamo, kusa n'obulombolombo bw'ensi ezimu butera okulabikira mu nnyimba z'eggwanga. Kaakano nkutunuuliza ennyimba ezikyasinze obuganzi ennyo era nga zirimu obweyamo obutayinza kubuusibwa maaso okwetooloola ensi yonna. God bless Africa, oba luyite nkosi sikelele Africa, luyimba lwa ggwanga erya South Africa. Era ng'ebyafaayo bya luno oluyimba lwasooka kuwandiikibwa nga luyimba lwa ddiini mu mwaka gw'1897, nga mukyo eggwanga okuli erya Zambia n'erya Tanzania zikozesa oluyimba luno, naye ng'ekyawula oluyimba luno ku mawanga asatu agogeddwako gy'emibala egyawukana. Eggwanga lya South Africa lyatongoza oluyimba luno mu mwaka gw'1994. Wadde nga lwatongozebwa mu mwaka gw'1994, emabega ko lwajjanga lukozesebwa mu nfuga y'ekikabbulu ng'Abadaaki bajonyesa nnyo Abafrika. Nkosi sikelele Africa, luyimba lwaffe abaddugavu, mwe tuyigira nti Sseggulu ligamba akwatirira amawanga ga Africa era y'omusse mwezi atujjukira n'atunaazaako abafuzi b'amatwala abaatuliyebula ne batufuga obulere. Obubaka obukulu obuli mu luyimba luno bukakkamu bwa Afrika, obuvumu awamu n'okukolera awamu y'ensonga y'oluyimba lwa Nkosi sikelele Africa. Kimigayo, oluyimba lw'eggwanga lya Japan, lulimu obubaka obukyasinze obukadde mu nsi yonna era mu byafaayo. Ebyafaayo by'oluyimba luno bikuze mu myaka 10 egiyise era ng'obubaka buno bwasooka kubeera mu kitontome ekyaba eggwanga erimu mu ggwanga lya Japan abayitibwa Bakasu. Kimigayo lwayimbibwa ne musematalo ow'okubiri, nga mukyo bannansi b'eggwanga lya Japan balukozesanga okusobola okuyimba obumalirivu n'obubaka obulimu bwakutaasa ensalo z'eggwanga lya Japan, era bwe bubaka obukulu obuli mu luyimba luno okutaasa ensalo ez'eggwanga erya Japan. Hino National Brasileiro lwa ggwanga lya Brazil luno luyimba luwanvu era lulimu sitanza bbiri nga lutandika. Buli sitanza erikenyirira 26 ezooleka eddembe, obuvumu, obuganzi bw'eggwanga lya Brazil, obugagga bw'abantu mu ggwanga eryo awamu n'enkolagana y'abaddugavu bannabeeru abasangibwa mu ggwanga lya Brazil. Sitanza ey'okubiri mu luyimba luno si ya buwaze era ng'osobola okugiyimba bw'oba ng'ogyagadde, bw'oba togyagala ogireka. Wabula ng'ekikulu mu tteeka erifuga okuyimba oluyimba luno lulina okubaamu amaloboozi era nga terutambulirako bandi yokka, ekitegeeza nti bwe lukubwako bandi n'amaloboozi galina okulugoberera. The Star Spangled Banner luno luyimba lw'eggwanga erya United States of America, lulimu obubaka obulaga ng'eggwanga erya Amerika bwe lyawangula eggwanga erya Bangereza mu mwaka 1812, lwekuusa ne ku bbendera y'eggwanga erya Amerika eyaliwo mu myaka egyasooka, ng'eno eyasooka yalimu emunyenye 15 zokka, lwatwongezebwa mu mwaka gw'1931 okuva mu bitontome ebyajja biwandiikibwa ng'abawandiisi ab'enjawulo, nga mukyo lulaga obubonero obw'essuubi awamu n'obuwanguzi obwa bannansi b'eggwanga erya Amerika abaasookera ddala. Nandibadde ng'oluyimba luno luwanvu si kyangu kulwerabira era luwoomera nnyo amatu g'abo abaluwulira. Duweti Chalelaid luyimba lw'eggwanga lya Germany lwatongozebwa mu mwaka 1922 mu biseera bya Weimar Republic, ng'eggwanga lya West German terinnaba kugenda mu ssematalo ow'okubiri. Luno lwafuuka oluyimba lwa bonna oluvannyuma lw'okumenyebwako kw'ekisenge ky'e Berlin mu mwaka 1909, nandibadde nga lwaggibwa mu biwandiiko by'ennyimba z'eddiini mu mwaka 1891. Kino kikakasa bulungi nti oluyimba luno lwajjanga luyimbibwa okuva emabega okutuuka ddala mu mwaka 1871, amawanga abiri, West German ne East German, lwe gaatuukira okwegatta. Ekisooka mu luyimba luno lw'eggwanga lya German kyalimu obubaka obulaga obuganzi obw'ekibinja ky'abasajja ba Hitler abayitibwa nga Banazi. Kino ekitundu kyaggibwamu nga ssematalo ow'okubiri yakaggwa.